ngaali wamu n'abakuumi be bwe yali adde ewaka era nga bano bamutuusaako obuvune obumuviiriddeko n'okuvunda ekigere. Kyokka etuukidde ku poliisi nga Kagulira yatuuseewo dda wabula ng'amazeewo essaawa eziwerako nga tannayambibwa oluvannyuma lw'abasirikale okumutegeeza ng'ensonga ze bwe zirina okukolebwako osi era ng'atuuse kuvaawo nga tafunye kuddibwamu. Ono mukutunnyonnyola engeri gye yakubibwamu ategeezezza nga bwe yayimirizibwa Matovu ne basajja be bwe yali adde ewaka ng'abiri mu mukaaga omwezi ogwa July omwaka guno nga n'ekyaddirira kwali kutandika kumukuba nga bwe bamulumiza okubabba ssaako okumutwala ku poliisi ate gye yaggibwa n'atwalibwa mu ddwaliro e Mulago gye yasuulibwa abasirikale. Era bankolako oku kati ninnye ekiwundu baakitunga omusawo yakitunga yali tamanyi nange simanyi nina okudda ewaka ku mmande okugyako pulasitanti anika okugyako okunyiga ekiwundu ng'ekiwundu kyonna kyasamibwasamibwa ekityo ndi wano siina bujjanjabi siina ssente sikyakola nze njagala afuna obujjanjabi awo nasobola okuddayo ku mirimu. Kyokka ebigambo bya Kagulire tebyawukanye na byabalirwana be abataagadde kulabikira ku kamera zaffe olw'okutya okutuusibwako obulabe nga bano bategeeza nga buli kimu bwe kyagenda mu maaso nga bakyotabuliro era nga Ibrahim Matovu yatuuka n'okubatwalira abasirikale b'emmundu ng'agamba nti baamubbira amataala g'ekikomera. Tewali asobola kubba wa Matovu ku mbeera ye nga bw'ali. Osobola otya okukyama abantu b'omanyi nti wabeerawo abasirikale okugenda obbeewo naye embeera eyo ey'okuba abantu Matovu ajejjemu. Naye ebiseera ebisinga kale tutya okuvaayo kuba oli munene amanyikiddwa. Bwe baba bakusibyeko bakusibako n'omusango. Bwe baba bakusibyeko nga tekikoze n'okutta batta n'okubuzaawo babuzaawo abantu. Abakulembeze b'ekitundu kino nabo bategeeza ngo n'akakiiko k'ekyalo bwe kaamulemwa olw'okukayisaamu amaaso entakera era nga bano balaajanidde abavunaanyizibwa kugaba abasirikale okusooka ng'okwekenneenya bwe bawa abakuumi nga tebannabagaba. Kubanga enneeyisa etandikira waka kuba waliwo tayimu yatuuka ne mukadde we n'amukuba. Baganda be nayagala okubatta. Wano okuvuga emmotoka givugisa kimama. Abantu abakwatagana ku bya security baveeyo bayambe ekitundu. Okusinga okugamba nti omuntu omu atumaziiko eddembe okw'okumalako abantu abasobola okuba nga beetaayiza mu kitundu kyabwe. Waliwo n'omutuuze amanyiddwa nga Hajjat Jamad Amusin ng'ono naye asabye ab'obuyinza okumuyamba ku musajja y'omu olw'okumunyagako ensimbi ze mu ngeri ey'olukujjukujju ng'amusuubiza okumugirako abaali beesenza ku ttaka lye erisangibwa e Kawanda ate nga ne bwagezaako okumubanja amutiisatiisa. Era ng'amazima atambula n'abasirikale epatrol zonna zijja zimuwerekerako obalaba omunaanyiza tuyina bwomubusabusiriza. Twagenda mu maaso n'okumwesiga nga tulowooza nti omusajja byayogera bituufu era n'atuukane ku ttaka n'ali surveyinga n'ayita abasurveya ate aba gavumenti era ng'akukakasa nti ekintu kye nkola nsobola okukijjulira ne mu mateeka. Naye ate mu luvannyuma ennyo omusajja yatuuka okugyako essimu nga ssente amaze ziweza miliyoni 42. Bino we bijjidde nga gye buvuddeko akulira akakiiko akalwanyisa obuli bw'enguzi mu State House Kano Edith Nakalema yalabula abantu okukomya okutulugunya n'okunyaga ettaka ly'abantu. Omuntu yenna anaagenda mu bantu ng'abatulugunya nsaba abatulaba n'abatuwuliriza nti mubawaabire waffe mu anti-corruption unit kubanga ffe tuyina obusobozi obw'okuyita omuntu yenna ayeeyita nti akolera State House. Mweteyongerayo ne gy'otubadde baba temu.